emmere y'omwoyo gwo. Mbaniriza nnyo nate mu kirasi yaffe yakawungeze bamanyiddwa nga Buuza Omusumbawo. Akilasimanta Lillian Joy Nakalyowa Kato nga bulijjo ndi mu studio n'omusumba Victoria Kintu Kirabo class teacher wamu n'omusomesa affe omukulu owokuntiko. Nkwaniriza gwa mazotu egattako omuyizi waffe manyingo ogenda kusizayo ddala omwoyo osobola okubanga oyiga obaako ky'oyiga. Yes. Osobola okubanga obaako ky'oteeka ati mu nkola mu ebyo by'ogenda okuyiga. Kanjagala kwaniriza class teacher asooka tubuuzeeko tusibye n'olunaku oluyongo bevuyongo bevumu naye nga ate tuli b'amaanyi olw'okubanga twaviiriddwako muweereza munnaffe omusumba Rebecca era tutuuse okusaasira kwaffe eri famire ya omusumba Tom Mugerwa ne Mami Justine olw'okubanga baviiriddwako omwana. We waffe abadde musumba waffe naye ate kusaidieyo abadde mwana kale no tusaba Mukama abatusibira amaanyi abagumye abambaze amaanyi agabayisa awo nyene nyene we bayita. Nzikiriza nga ffenna eri ekkubo tulina okulikwatira tulina okuliyitamu oba oyagala oba toyagala bw'oba onoddayo ewaka ekkubo olina okuliyitamu so kati tubeere beeteefuteefu buli muntu waali abeere ng'amanyi nti budde bwonna nsobola okukeera enkya nga kalenda esonze ku ggwe nga gw'ogenda. Pasita nkwaniriza nnyo enyabo olina amaanyi munange nze ninga oba oyina amaanyi oba toyinanga nawe gakuweddemu naye olabika ogalina amaanyi weegali olw'ekisa kya Katonda. Kale tubuuzeeko tugenda kuyiga n'olwaleero abatuliriza abaffe abalungi njagala okubeebaza okubanga mwatuuse dda ku puroguraamu yaffe ya leero n'okubakulisayo yonna gye musiibye. Njagala okwagaliza puroguraamu ennungi ey'olwaleero eko n'ekyoyigamu mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amiina. Kale tweyanzisa nnyo tweyanzeeke nti Mukama akutuwadde olunaku olwaleero otusomese ky'ovula mbagambane nti buli lunaku museeyo omwoyo buli wofuna chansi n'ofuna akusomesa saayo omwoyo teekayo omwoyo twala kyasomesezza kubanga olw'enkya tomanyi oba anadda n'akusomesa oba taakomewo okusomesa. So olunaku lwennyini lwoyina lwe lunaku lwo kati n'olwaleero lunaku lwo ffe tugenda kupanga tugenda mu bibuuzo. Njagala tugenda ate mu kibuuzo kyaffe kisookedde ddala omusumba omuyizi awandiise anagamba nti musumba Yesu yeebazibwe musumba nsaba kunnyamba nze nkola printing era mprintinga nkola certificate eza buli level naagamba nti akola paslips national IDs n'ebirala bingi naye musumba ekyo kituufu? Joseph yabuuza. Naye abuuza kiki oba nze atakitegedde ye yabikola oba olaba sibitegedde nti era gwe abuuza kati atiki kati gwe abuuza kati gw'otegeddemu ki kubanga nze bwe mba nzize gy'oli aprintinga okay si fotokopi tindese national ID yange nkoleramu fotokopi ye ya printing mwana Katonda nga yamuwa amagezi agaje ag'okukola byonna ate ye yayina license yerina okugomanyi kyo kitegeeza okola endagamuntu n'ogiteeka wali eyo contract yiye eyokola ndagamuntu mu Uganda wano alyose netubanga n'essimu ye tetugimanyi tobiyingiramu ebyo gumuwa amagezi nze siri wa poliisi nze ndi musumba otyo so kyakola kibi naye nga kati ekyokubanga okola ndagamuntu paslips ate nno dokumenti sezaakola kugaze zina enkulu ennyo nga bw'okiwulira mulamu gw'omuntu kuba kati paslip ogiraba eyo ku abaana kwe bafunira emirimu abaana kwe bafunira gundi kugenda okukola digure okweyongerayo biki ebyo ogenda okutuuka bulijjo otuuka nti leeta paslip omuntu yenna nga weeyongerayo okusoma leeta paslip kwegamba kagundi kakulu nnyo bw'otunuulira endagamuntu kati we tuli olwaleero toyina woofiisi gy'oyingira
nga tojirina nebata kusaba ndaga almost buli wolaga oino kuba nayo oino kubera nayo kati ekirala kichagambye agambye akola certificates ezabuli level kakati ya omoyo wa magezi yomuyina ne yato omukozeseza bubi ekintu ekyo kyokola kuba kati tunulira Lillian senga omuntu gwotu kokolera certificate oba paslip either paslip ye eba yabula kati ngokudda ye eri gye bagabira originals alabanga ekigendo mukereyesa oba paslip gy'oba okoze omuteekerako grades za taina noteekako distinction nengate kuyiye eri original kuliko failure oba okiteke n'omuyisaawo oba sikyo weesanga mukozeseza amannya amakyamu nemuteekako erinnya ly'omuntu yenna nemuteekako grades entuufu ennungi kwegamba ekyo ekintu ekyo ogenda okukyetegereza ng'ebikiriko byonna bintu bya gete ne bwebeno ani ndagamuntu okimanyi nti kyangu nnyo omuntu okujja nga ye Victoria n'akolayo ndagamuntu endala nga ye Susan Madenze sikimanyi okitegedde anti kakati bw'oba osobola okukola ekyo kuba ntunuulira ensonga lwaki omuntu yandigenza okukozesa ndagamuntu ng'ate olwaleero ne bweba ebuze osobola okuddayo n'osaba endala mu kitongole ekituufu ekya nira lwaki olwaleero paslip yo oyagala bakuprintingira endala ng'ate osobola okuddayo ku UNEB no processinga slip endala kubanga records zo zibeerayo okirabye so ogenda okumaliriza ng'abantu abasinga abaddamu nti ate bankolereyo bamprintingireyo era ogenda okwetegereza bambi nga bintu byakujingajinga either amannya bagakyusiza emyaka bagikyusiza grades bazikyusiza courses bazikyusiza kwegamba mubamu ebintu bingi kubajjukira ono kati azikola ye ekigendererwa kye ssente olutuuka wali gwamu wa listi y'ebintu byoyagala ateekeko teekako erinnya bweriti emyaka bwegiti grades bweziti sirowooza nga atwala n'omutawaana okumanya eno grade kituufu gwe wagifuna obukakafu buli luddawa kuba ye anoonya ssente yakolera ssente zengomuza mu grades kakati ekintu okirabira ddala nga mutuufu naawe kennyini akikola omanye Lillian nne ekintu kyentera okugamba abaana kati oyo omulaba okutuuka okubuuza ekibuuzo ekyo muye ayina kyawulira lwakuba takitunyonyodde wano omwoyo omutuukuvu ng'otuula ku puloguraamu eno ekyo ekibuuzo w'otuukira okibuuza emirembe oba tokyayina kubanga ye omwoyo omutukuvu tubeera naye infact naawe ali eyo ng'owuliriza omwoyo omutukuvu buli lw'okola ekintu n'owulira ng'emirembe givuddewo tegeera nti takyaliwo ako ke kabonero akasooka okulaga ti ekintu kyenkoze kikyamu kubanga ye waabeera wabaawo mirembe kati kino ekyokuteeka gundi endala documents endala n'otuula n'oziprintinga n'evaayo ngeri yennyini ago magezi naye ate bambi ogakozeseza bubi kuba kati otunuulidde ssente z'ofuna naye ate ne weerabira obulimba bw'oba okoze ontegedde mpulira nasomye wano ekyawandiikibwa jjo ekyabadde mu ngero essuula y'ekkumi n'emu olunyiri olw'okuna nga kigamba nti obugagga tebuliiko kye bugasa ku lunaku olw'obusungu naye obutuukirivu buwonya mu kufa kati saagala nnyo tutunuulire ssente zino ze tufuna aga amagezi g'oyina mangi nnyo nti oyina chance ezi zonna ezisobola okukola ssente naye ng'ozikola mu butuufu omuntu okutuuka n'okola ndaga muntu nze nkulaba ng'oli mugezi omwana ava kubuuzawe age bamumbuulize bw'aba akola pasipooti za amerika
bo eri baba mada green card mm-hmm. tulabanga amulabye mu amagezi green card oba bichaji mukuli ajimukulire ajiwereze ajiwereze ateka kati okusinzira kubye mugamba ekyo kitufu ekyo taina chikola ekyo taina chikola kati mulekera okema abantu mm-hmm. kati bana abantu basula na abantu mitawana mm-hmm. kuba kati omulaba aina mukala amagezi ago mm-hmm. agakola ndaga muntu mm-hmm. kati ono bwamuletera ID ya gundi ya green card atabukola wan sekiro kyo nasula atu natandiko zikola wan ziva Uganda nga zinga zisala wadai mukama tusasire so ekitufu kiri nti obwo buba bulimba mm. so bwe buba nga obutuukirivu bwe buwonya mu kufa nsaba tunoonya obutuukirivu ab'emikwano mm. tuwono tufune obulamu tunoonya obutuukirivu Katonda ajja kulokola mu mbeera ey'obwavu akupangire kubo nga ddala nnyo naye nga liri so clean balyoke bakutwala okukola documents ez'omulembe mm. naye nga ku luno okola ntuufu mm. ate ofune sente zo nga teziriiko mutawaana gwonna naawe ozeeyagaliremu naye kati ezo sente ezooli ezo n'omukisa tosobola zifunira mu mukisa tasobola zeeyagalira ndi kakati bulimba mm. Obwo bulimba first of all omuntu gwe wadde document tomanyi na kyagenze gikozesa okitegedde mm. Abantu bagenda okubba ne basuula ndagamuntu z'abantu olaba bwasuula ekicupuli kyandagamuntu awo oba okitegedde banange n'agenda afuna omulimu n'agenda akola ekintu kyonna kubanga engeri gyakinyonyodde alinga aganti nga nagikuwadde tosobola kwawula ntuufu n'etali ntuufu yes so ekintu kyonna kyopanga mazima gali nti tekiba kituufu so osobola okusaba Katonda n'aleeta business endala okusinziira ku magezi ago g'oyina kakati for example right now bantu bali mu business za posters abantu bali mu bululu Lillian mm. n'ofulumya posta bannange eri n'enyuma okamala omwoyo omutukuvu n'alyoka akuleetera buli agirabako nange endagirira gye wazikoledde buli agirabako nange endagirira buli agirabako n'omaliriza ng'ofudde ssente naye ku luno lwokka nga temuli mu kintu kya bulimba weewa ekitegeeza ne bw'oba oyingiza katono mm. yingiza akatono kasika kali mu mukama nga kali mu mazima nga kali leeta nkuwa ekyawandiikibwa dduka mangu mu ngero okirabe kubanga bintu bino engero esule ya abiri mwemu otuseo mm. olunyiri olw'omukaaga that is Proverbs chapter 21 verse 6 Bible egamba nti okufuna obugagga n'olulimi olulimba muko ogutwalibwa eruuyi n'eruuyi ababunoonya banoonya okufa aho olina kyoyongerako ababunoonya banoonya okufa obugagga sente ojja zifuna ng'oli akuleetedde ddiiru naye ofunye n'olimba n'opanga ekintu ekitaliiyo kaakati sente ogenda zifuna naye agambye ekisooka mukkabukka gutwali bweruyi n'eyudduuyi kyekyo kyengai nti ezo sente tosobola kuzifuna mu mukisa mm. ate n'omaliriza ng'ofunye okufa omwoyo ogwo guba gufudde gufudde mu mazima ag'obwa Katonda okoze ekya sitaani kyekyawandiikibwa kyentera okusomera wano oba osazeewo okufuuka mwana waani wasitaani lwaki sikikusomera naawe otegeerera eddala katusembyeyo Yokaana essuula ey'omunaana John chapter 8 Yokaana essuula ya munaana olunyiri olwana mu ennya that is John chapter 8 verse 44 Bible egamba bw'eti otuusewo maama mm. agamba nti mmwe muli bakitammwe sitaani era mwagala okukola okwegomba kwa kitammwe oyo okuva ku lubereberye ye musi so teyanywerera mu mazima kubanga amazima tegaali mu ye bw'ayogera obulimba ayogera ekiva mu bibye mm. kubanga ye mulimba era kitaawe w'obulimba wow. kati obulimba bwonna bwonna obubeera mu bulamu bw'omuntu
omanya nti sitani ya babulesi. So sagala nyo tutunulire sente kubanga tukirabye nti obugagga tebuliko kye bugasa ku lunaku olw'obusungu, naye obutuukirivu buwonya mu kufa. Kati tutunulire obulamu bwaffe okusinga sente ze tufunye. Sente yonna gy'ofunanga okola exchange ya bulamu obwo, eyo gite. Katonda ayina obusobozi obutugaggawazza nga tolimbye, nga topanze kintu kyonna, n'akuwa omukisa. Omukisa n'ogwa ddala ate ogutaliko buyinike, Lillian. Kituufu. Kisoboka. Kisobokera ddala. Yes. Kati ate tunagamba nti ffe abatasobola kukola simanyi ndagamuntu na biki, tetuweereddwa mukisa. Tukuyina, Lillian. Tuwulira naffe. Tefe tetupanga, tuogera mazima wano. Wakiri abantu ne batukyawa naye ng'amazima tugakoze ki? Tugogedde. Ate ne tusigala nga tulya. Ate kati pasita na kino nzika nkikugambe. Olabe n'enjiri gye tubuulira wano. Kugamba tukyalina ne gyeweetaayiza. Ne gy'olowooza nti tebakumanyi abantu babakumanyi. Kituufu. Era buli kantu konna kokola ate nammwe bye mutusomesa. Okitegeera. Kati ffe tulabika bambi. Tetukyasobola kintu kyonna. Omulimba olimba omuntu. Yaani gw'onooteeka mu ddiiro atakumanyi. Nali ennansana wano ku Ssande. Nze kubuulira njiri. Sango omwami era munange era Yesu era nanga alindako. Oyina radio yonna gy'okolako. Ne mubuuza ki? Nage eddoboozi eryo nina wendiwulire eddoboozi eryo. Nze. Ne mugamba bugambi yenze ssebo. Kati ki ky'onookola? Kaakati bwebanga n'atakumanya awulira eddoboozi n'amanya nti ye ggwe gundi, kati tuffe ababiri tugenda kuddukirawo. Nze bwe ŋŋenda ku mobile money okuwithdrawinga ssente, mpulira nga sikyayagala kikola. Ogenda okuggyayo bw'oti omuntu okuggyayo ssente anti simwereeta amannya go. Bannange ye ggwe, ye ggwe Kirasi Munisha, n'ombuuza kiki? Anti ndaba essimu amannya kuga az oba kuga tuffe tetukyasobola. Naye Mukama atuwadde omukisa. Twebaza Mukama. Mukama atuwadde omukisa. Pasa ngenda kuwummuzaamu. Abayizi mutegedde bulungi. Tulekerawo okufojinga, tulekerawo okukola ekintu kubanga twagala ssente. Naye nga tutegedde nti ekintu ekyo kibi kisula n'abalala mu bulabe ate ffe bwe tutamanyi ng'omusumba bwannyonnyodde. Omusumba kama omuzeemu katono nnyo ngenda kubanga muza naye nga obuweereza bwa Mutundwe Christian Fellowship butuuse okusaasira eri omusumba Tom Mugerwa ne Justin Mugerwa olw'okufiirwako omwana waabwe omusumba Rebecca Kaddu eyafudde olunaku olwajjo Wednesday ng'ennaku z'omwezi 9 September omwaka 2022. Okuziika kwa nkya olw'okutaano nga 11 September 2020 esseeta nazigo. Nagamba nti wali mu disitulikiti y'e Mukono. Wabula kino kinootinge mukwano gwange gwe nawulidde ekirango kino. Olw'okugoberera ebiragiro bya gavumenti wamu ne minisitule y'ebyobulamu ku lw'ekirwadde kya COVID. Okuziika kuno kugenda kubeera kw'abantu batono ddala, ekyo kibasabiddwa n'obuwombeefu ku lw'okugoberera amateeka ga gavumenti n'okukuuma obulamu bwaffe ku lw'ekirwadde kino ekya COVID. Okuziika kuno basabiddwa abantu batono ddala. Weewaawo, Pastor, ebyo kati we byatuuka webiri. Tekyali nti ate ejjajja muleete, senga muleete, gundi muleete, ono muleete, neiba yenna bonna babakuŋŋaane. Abatono ababaawo bye bamala ng'ekyo omukolo gugwa. Tuwummuddemu katono nnyo, tukoma otovaawo. Emmere y'omwoyo gwo. Nkomezaawo class teacher era nga njagala mwebuuliza ate ekibuuzo ekirala tusobole okugenda maaso n'okuyiga. Pastor, nzikiriza nkubuuza ekibuuzo ekirala wano. Mwezi agambye nti no pastor yava baby but the father is not caring about her at all. Should I take him to police? I'm Maureen from Bonga. Maureen, I know mwana naye kitaawo w'omwana tamulabirirako wadde. Kati abuuza mutwale ku polisi oba kireki? Atwalane. Taata w'omwana tetumanyi oba byatandikira ku polisi, simanyi nga gye birina okufundiikirira. Nene we tuyina mateeka ndo za pasita, omusajja aba talabirira mwana osobola okumuloopa.
saya gala kuwabulwa buwabulwa anti akola atya kakati polisi simbi etu yamba kukwasaganya amateeka nange polisi njikiririza mu waliwo wotuka nga mbutufu wetaga polisi nyo ne kati kesi yo mwana mbadde nsaba twesige Katonda twesige Katonda kuba kati polisi ojja kutuuka ate kino na kiri of course nabo balina processes zaabwe bakola ku nsonga z'amaka naye kati gw'omuntu atuula kweno program nga kimanyi kati n'omwoyo omutukuvu omumanyi mbadde nsaba twesiga omwoyo wa Mukama okujja kongo omwoyo omutukuvu yakugaye nti kino genda ku polisi ate kiba kirala naye mbadde nsaba tuddeyo okunoonyeza obwa Katonda oyo musajja tannalema ne bw'anaaba alemye Katonda asobola okukubira ekkuba awantu awalala wonna omwana oyo n'asoma omwana oyo n'alya omwana oyo n'ayambala kugamba obulamu bwe ne bubeera wate nga bweyagaza kubanga kaakati okusookera ddala omukyalo ono simanyi oba ayina abaana abalala ekyo tati kitunnyonnyodde naye omwana omu bw'ati ng'ate maama okyali mulamu oba okitegeera tandika olwana olutalo okulaba ng'ofuna kyokola bw'ofuna emmere omanye nti ene etumala n'omwana wange bw'alwala ubirengo inawezi mutwala muddwaliro bwanatandika okusoma mpola ugenda otereka na kugamba ufune ekikwebe utekamu ekyebitaano mpola agenda okutuuka okugamba nti agenda mu baby class ng'ekikwebe kirimu emitwalo nga munaana ebantandikwa y'amaanyi kugamba era ng'omuntu ayina omuzadde obwongo bugaziwa omuntu ayina omwana ne bw'ofuna sente tozirya ng'ate singo oba okitegedde kuba kati omanya nti mu bulamu bwange nina planning y'omwana ono ekisookera ddala ekigenda okuyamba okulwana olwo olutalo nsaba osonyiwe omusajja oyo taata bebi tugenda kusaba ekisa ekigenda okusonyiwa taata bebi ebbanga lyamaze nga talabirira mwana oba yamwerabira bwerabiza oba ki kyonna ekiriwo kisoboka lyamwerabira mbuki oluusi babeera na bangi anyway. N'asobola okwe gwe tulaba ate oba omuzadde abeera n'abaana mu nyumba naye ng'amannya g'abaana tagamanyi nga tayinza kwawula nti ono ye Jeni huli ye Silivia huli ye Susan oyo mba sikyamuzaalira ate oba tokyamuzaalira oba wabazaala dda nga weebali nkoma kwabo so tukkirize tusonyiwe taata bebi osabe n'ekisa ekimusonyiira ddala ntera okugamba wano nti omuntu yenna kati oyo gw'olaba ateekwa okubanga waliwo ekyayambala obulamu bwe nekimuleetera okukyawa omwana ono ate abasajja abasinga bw'akyawagana n'omukyala kugamba obukyayi buno ayina engeri ate oluusi gyabuteeka ne ku mwana kaakati walokoka tokyatuukiriza ye byakwagaza kaakati ate oyagala aweerera omwana wo kati oluusi bakikozesa nga naye anoonya nangeri ekola ki naawe ekulumya osobole okugamba nti owaaye kanzire yaweerera omwana naye ng'ate ekituufu kiri nti tokyasobola kutunula mabega so omwami oyo musonyiwe omusonyiire ddala ate bw'omala okumusonyiwa nakugamba ano nti bwe tumala okusonyiwa tuyina ate okusaba ekisa ekyagala oyo gw'obadde onyigidde so osabe ekisa ekyagala taata w'omwana kubanga olukati lutindo olutakyasobola kumenyeka wakati wo n'omwami oyo nkogambye oba oyagala oba toyagala emyaka ne bwe giri bemeka olunaku lukya lumu ne waba omwana wuuyo kati akedde alwadde ali ku kitanda
dadi we tali jamulaba oba toli mubulira nti omwana tuli yalwadde njalwadde ebintu bingi kati ku mwana ebiba bisobola okugatta n'omwami oyo so usabye ekisa ekimwagala ate bwona omwagala ogenda kuleetera n'omwana ono okwagalaani tatawe kuba kati kino kyatamuweerera ate naawe ne weetamwa olaba bw'otandika okwogera kale mwana gwombonyabonyeza taata wali eyo takulabirira n'omwana n'atandika okumanya nti daddy yakola ki kati omwana n'afuna obukyayi eri daddy we naawe n'okyawa daddy we kati ekyo kizibikira omukono gwa mukama ogwandize ne gukola okukyusa omusajja oli alowooze ku mwana we nakugamba ensi ey'omwoyo ya ddala omuntu gw'okyawa naye akiwulira omuntu gw'oyagala eri ne mukama asumulula so omwami oyo mwagale ate okiteeke ne mu mwana ategere nti daddy we gyali atamwagale bw'omala okufuna omutima ogwagala omwami oyo okusonyiwa omusonyiye nkwegayiridde tandika omumusabira katonda amuwa omukisa katonda ateekewo enkolagana amuzibula amaaso gag'omwoyo waliwo just ekyamuziba amaaso naaba nga takyasobola kutegeera nti ninayo omwana naye ekyo kyoba osabira mukama akimwambule amujjukize omwoyo omutukuvu nti alina omwana gwe yazaala bw'ona osabira omwami oyo nkwegayiridde katonda ajja genda amukwatako mpola ajja genda amukyusa atandika okumulabirira oba anaasooka mugulira kajuisi nga omwebaza oba anaamugulira kateteeyi nga weebaza olunaku lujja ku kyalumu nga ne school fees azikola ki azitoola azimuwa neje kasitono sigaza kuli omutima omukadde guli ogwo katonda laba tasobola gukozesa yes so bino ebyokutwala abasajja ku poliisi tubyesonyiwe ate kakati oba waliwo ekyetaagisiriza wa mwana okujja no Lillian waliwo cases ezimu ng'osobola okutwala omuntu ku poliisi waliwo cases nga they are police cases niye kati eno case osobola okusalawo gwe n'okkiriza katonda ku lw'omwana oyo ate n'omwana omulage katonda mukuze ng'amanyi katonda mpola katonda ajja kukyusa omwami oyo nga bw'omusabira nga bw'ogumiikiriza esaala ezimu bwe tuzisaba tezikolerawo bakati ojja kusaba mwezi gumu ebiri nze na bino tebikola nedda gumiikiriza gy'onookoma okwagala omusajja oyo gy'onookoma omusabira gy'onookoma okumusonyiwa katonda agenda naawe ate kugula enzigi ku saidi yo otandike n'okufuna sente otuuke n'ekiseera nga kati ate tukyajulirira sente zaani za musajja naye ng'ekikulu ennyo owulira omwagala just mwana ono okutegeera nti daddy we wali nti naye yazaalibwa alina taata ne katonda asobola okkuba ekkuba ewalala wonna taata asobola n'okubeerayo bambi ng'ate obusobozi takola ki nga tabuyina bazadde bwe batyo gye bali bambi embeera negyemukwata nga n'omutima awulira gwagala okuyamba omwana we naye ng'embeera temusobozesa kati omutima gwe kasita guna tagulukuka katonda yamanyi bw'anaakikola eitha ajja kuwa taatawo omukisa oba ajja kuleeta omukisa okuyita wooli oba katonda okukozesa omuntu omulala yenna omwana we asobole okubeera mu bulamu obulungi nga bw'osomeseza ku kyabaana kampiseewo n'ekibuuzo ky'omuyizi wano kakuuza nampijja agambye nti nno is it okay nze maama w'omwana okuwaayo ensigo ku lulwe nga nsaba mukama amusaasire afuna omulimu ekyo kikyo gyekiri nga bolaba bwe twegayirira ku lw'abalala Lillian omuntu nga talinawo oluusi naye n'oyimirira mu kituli ku lulwe era bw'otyo bw'osobola okuyimirira mu kituli ku lw'omuntu omulala n'omusigira ensigo ku lw'obulamu obw'ensigo eyo mukama agissaamu ekitiibwa yes ekitegeeza ekyo kyangu omuntu osobola okusigira omuntu ensigo ekyo kisoboka n'ogaba mukama eno ensigo gisize ku lwa mwana wange ku lwa muganda wange ku lwa boosi wange ku lwa pasita wange
Okay, nga sinaba kujawo mfunye wanechibuzo chenja gala at least nchi okenchi iseo kubachigenda kuduka umiza abuzi za gambi ali abroad na agama atinei yafunye omusala gugusoka tenga ya bade fellowship ingira mchache zibiri kati yebuza ndi kubanga chimanyi obviously chiba chibereberie yebuza asobola kwa uzamu chibereberie chena chiteke eno neno obali na chiteka wamu asaba omwoyo wa mukama amulungamye wa wenyini wateekwa okuteeka ekibereberi ekye asaba omwoyo omutukuvu omwoyo omutukuvu wali okutuyamba mugambo omwoyo omutukuvu ekibereberi ekye kino nkiteekewa wana abakulaze wonna oba okiteeka okusinga ate okuganda nga nkikutulemu wano ntekewo kwota wali ntekewo hafu wano ntekewo Buuza omwoyo omutukuvu akuwe plan. Okay, ekyo kikulu nnyo nno ate era pastor kyoyogedde okubuuza omwoyo omutukuvu n'okumanya wa awatuufu w'oteekeddwa okuba ekibereberye n'omuyizi omulala kamugatteko naye abuuza ng'agamba nti pastor nze nnyina nze nfuna ekimu kyange eky'ekkumi n'enkitereka naye nina abantu bangi abaneetoolodde abeetaaga okuyamba ekimu kyange ekyo ekyekumi bwe nkiguliramu abantu bana obuyambi mba sikiwadde mukama oba tokiwadde mukama okuggyako nga mukama yakugambye nti genda olulabe abatalina kyakulya agambye akiwa bani alina afuna ekimu kyo ekyekumi n'akikuŋŋaanya kati alina abantu abamwetoolodde bangi abeetaaga okuyamba kati nga yeebuuza bw'akwata ekimu kino ekyekkumi n'akyawuzamu n'akigabira abantu abo abali mu bwetaavu nga baguliramu ebyokulya abali mu bwetaavu wandibadde okwata nsigo osobola okukwata ensigo ng'omaze okugyako ekibereberye ekibereberye ekyo kyo kitwalira omusumbawo okitegedde ekibereberye akitwalira musumba kikwate okitwale ku kyakiyo kikwase ate kino ekimu ekyekkumi kye bakuŋŋaanya nakyalina kitwalira musumba anti yadabuza kimu kya kkumi talina kanisa okay. Anti ye musumba we gwe mugamba agende wa musumba we awo wateeka era ekimu ekyekkumi ateekewo ekibereberye ekye naye okuyamba abantu bano si kibi kyakola akwata ensigo ayamba abantu kubanga oli otusomera ekyawandiikibwa wano nti awa omunaku abawoze katonda ebbanja okuwa omunaku kitegeeza era oba owadde katonda oba tetulina mupulaningira ekimu ekyekkumi kitwale ku kyakiyo akitwale ku kyakiwe pasita we yamusumba takigattaku akitoolako ekyo kimutwalire emirimu gya mukama gitambule then ensigo gy'oyagala okusiga gisige wonna w'owulira omwoyo omutukuvu w'anaakuluŋŋamya b'osanze mulekwa b'osanze namwandu b'osanze munaku kati abo abeetaaga baayina kategorize zonna omwoyo omutukuvu amuluŋŋamya ekyaba akola naye ng'akozesa nsigo okay kitegeeza tulekere awo okudda mu sente za mukama ne tuzikubira bajeti netumulowooleza okugyako ate tuyina special cases Lillian okugyako nga mukama yazze n'akugamba nti ekimu kino ekyekkumi kikolebwa oti okitegedde mwoyo omutukuvu bw'aba yazze n'akugamba ekimu kino ekyekkumi genda okiweemu muleku oli ali wali atalina kyakulya ekyate kirala yes so ekikulu mu byonna Lillian tuwulirize nnyo omwoyo omutukuvu ki kyatugamba yes okay tuwulirize omwoyo omutukuvu kyatugamba naddala ku ezo special cases naye bw'abanga talina kyayogedde genda ku kyakiyo oweeyo sente ekimu kyekkumi kyani oba ekibereberye oba ekibereberye okay ati kati ennaku zino munaye nga bw'omanya ebintu nti kyakyezi tezikyalinzigule
Teze cha ate, nizugule tewalina chachi yunga tebani pa, nakula. Katika nkugambe chino. Mm. Eri ya machachi, nge ndigeba demu eri, nge saba. Nenga tena na namba ya pasta. Uchitegele. Na henge badenga mu muchachi nge kola. Nge badewa ye saba. Ndigeyo. Ugenda nuwayo nga bagambi ukuwayo. Era situko ugende kuchacho, jisituwale yu. Kuchacho jia kusanga umuntu, akwatagana nebiwe bwayo. Okay. Hey. To sange ya kuatagana na biwe bwayo. Tusalama gezi. Salama gezi. Tutukeyo. Mutukeyo bwobato ina namba yitambulo tukeyo. Ugambe ntipanange. Size kunsabira nende sechiwe bwayo change chichino. Mm. Omanyo chisingo tutawanya. Bwetu batu waye chimwe che 10 olusi otunulira muntu. Mm. Noto manyanti ye chimwe che 10 obo chitese mu nyumba ya Mukama chikole mirimu ja Katonda. Mm. Nayo olw'okuba okikwasa wano muntu. Kati gwona akuyisaako akabbo gw'otunuulira noga nti oba atutte zizenga ye. Mm. Yes, sente zetuwayo mu church ziba za mirimu gya Katonda. Okay. Yes. All right, akade kafukata mudenjagala ku muzamu. Pasa ngina ku muzamu katono nyo. Na ye era bwe tukomawo genda kunsasira ebibuuzo by'ekimu eky'ekkumi n'ebiweebwayo bingi wano. Ate nga bayizi bagenda okubuuza nga mu butuufu balabika baagala kuwaayo oba oli awo nga n'ebibuma amazo bbiri ate tebaagala bikulimu kati we tutuuse twagala buli kimu nga kiteredde. Tuyingire mu bwakabaka bwa Katonda. Okay, tukomawo omusumba kansoke mu muzeemu katono nnyo. Emmere y'omwoyo gwawo.